kijja kuvayo kijja mmanyika ekisinga kaawo naye nga kyekyo omanyi bwoba ino omwami wo oba omukyala wo n'atambula n'agenda n'agenda akolayo ekintu kiri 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 n'otamulaba oba n'otamumanya tekitegeeza nti teyakikoze aba yakikoze naye nga tewamulabye bulabye oba nga tewamutegedde butegeezi naye era kituuka ekiseera n'ekimanyibwa kati nkugambye soogera kintu nga nkiwanudde mu bbanka maka my words ekituufu kijja kumanyika era bw'oba omanyi nti okukuta nti oli ku ttiimu ekukuta n'empuuga weewaawo you're not safe tolowooza tebinnaba kuggwa bingi bigenda kuvaayo mbabuuliridde wano ngenze mu politics sinabagenda mu politics buli muntu asaba obanga oli munyarwanda sabira ku Kenzo wamwe ennaku eri ku Kenzo bannange ebizibu biri ku Kenzo bannange olaba esala ya sahaje ya sara nti mukama lwachara sajja abo batujoga naye mukama lwachara sajja abo boto bayimbulire ebizibu biri ku Kenzo esala ya saha ya kute Kenzo ne kamarabu kamazi Kenzo ali mu maziga Kenzo yejjusa Kenzo ali eyo yejjusa taina waita yagala kudduka Kenzo mugenda mula bakonga afulumye gwanga nga nakazibu Kenzo yagala kudduka mugwanga. Museveni Kenzo yagala kudduka mugwanga. Museveni Kenzo ayagala kudduka mugwanga akulimba yefula fulao mu mawulire ajane yefula simanyi mani federation chairman federation akufira yagala kudduka. Enda kweri ku Kenzo. Kenzo yatuka nga bamuferanga deyo. Kenzo nga bamugamba bilioni amakumi asatu ezabayimbi. Olwatuuka emabega kaawo katono nga sente bazisayini nga bazijjayo bilioni zaaga. Kenzo bamupikapika ne bamuwazi woteeri zonna gy'ayagala gy'asula. Simanya abeera kwani misibinde. Misitiru asura yoko. Waluwa hoteli endala eriku ku miti ya narodi yao nga mbulenga awo. Sima nyimbu buwojibe lako obera nga liye bungeresa. Muna ange. Aine endala bajitani. Eneye mtu undwe. Serene sima yanyi serene. Wayagala wasura. Obedi obeno. Kuba muna nyinti Kenzo tanina waka. Mumanyi nti Kenzo taina uwe ebintu byonna byamugwako. Abeera mu zi woteri ne bamugamba wamma mutabani beera awo. Ng'alya ng'anywa, ng'atuuza federation meeting everywhere ku woteri yonna gy'ayagadde ng'ajooga ku bantu. Gwe bw'omulaba omwegomba. Bwe bayisizza bilioni makumi asatu ez'abayimbi. Babroka ne bagenda nga bazitema. Ewake ne wache ya mani wa federation. Ne watu ukayo bilionizi kuminemu. Kubilionizi kuminemu. Ne basoka ne bamusala. Ne bamusala gundi. Bajeti za gundi. Za hotel hizo na. Ne bamusala 5 bilionizi. Na asuga zao 6 bilionizi. Na ye kumutuwe gwe kuliko 30 bilionizi. Bino mbija mu maziga ga Kenzo. Gwe biwakane. Na ye Kenzo gwe yakabide munange mfuwa basajja banzita njagala kudduka. Kenzo yagala kudduka mu gwanga. Kuba ye wa Museveni aina kaunta aina kuwa kaunta bite ya 30 billions. Na ye uwe mungaloze watu seyo 6 billions. Nga bamaze omujjako ebbanga lyonna lye yeebase mu woteri bamusaze 5 billions
kubanga receipts zibera wunga, izi zeno receipts za accountability, simanyi jeno, jeno ya jeno kusasura, bazi saze kuzaba yimbi. Aba yimbi mukera mubi meeting hii, setezo na kenzo, zona za koze kukenzo, mwija kugwa mwobu sivu. Ate kenza yagala kuduka mubwanga. Museve ni kenza yagala kuduka. Mwe, nze na wabila yichuli. Nga yichuli yagala kuduka. Ni mutabani watu amale mirungi. Wampita wakusaga. Baku watakadaga neba mujako passport ya mutabani watu amale mirungi. You are joking. Kati kenza yagala kuduka. Kenzo tuja kuduka mugwango olimba. Nawe nkumazi. Nkumazi. Nkumazi gezo duke. Mpuuga passport baji mujako. Bananga anyara vye Mpuuga wafe. Na yeba nanga stress zikuwa. Mpuuga mumulabye. Mpuuga mumulabye. Wamagwe ulira. Tugaza mu politics. Na yele hilo ekigambo cha kunda chino kusiga zako obudde obuwera kubanga ebintu byokuwa nabyo byefudde ekintu ekirala. Ulira. Mulabye Mpuuga olwaleero ebigambo byayogedde, mulabye obunnanfuusi, mulabye obubbi, mulabye obukuluppya, mulabye obugerengetanya, mulabye obukuluppya, mulabye abannanfuusi, mulabye amalindirizi, mulabye abasajja. Naye njagala kwebaza ttiimu Bakadama, Basekadama, ttiimu Diaspora, ttiimu Uganda, ttiimu ey'omulembe guno, mwebale nnyo, mwebalire ddala, ne bakitaffe ne bajjajjaffe abatukwatiddeko okuba abasajja bano. Omusajja oyo baali bazimbye ekintu mu nnuupu. Naye bajja mu mulembe gwe batamanyi. Nga balowooza bagenda bikolanga bulijjo. Mpuuga n'otulimba mbu watandika nnuupu. Mpuuga mulaba bwe mwayingira mu bintu bye mutamanyi. Mpuuga omanyi lwaki babambaza epuloni ng'abasindisi b'emmere mu owino. Omanyi lwaki DP bulooko twabambaza epuloni n'enkofiira z'abacheefu. Twali tutegeeza nti banno bebabadde mu kiyungu ky'okutunda eggwanga, bebabadde bafumba eggwanga ditunde wa Museveni. Buli yayambala eploni tamanyi nnuupu gye yava. Wabula twasirikako ffe tetujja kubavuunulira kintu ekyo. Mpuuga atugambye mwenna mukimanyi nze natandika nnuupu. Oyinza walolabyeko His Excellency Kyagulanyi ng'ayambadde eploni. Walolabyeko olubongo ya ssentamu ng'ayambadde eploni. Lwaki Mpuuga ne Ssegona mwe mwambala eploni? Warola byeko chairman wandeke selector de vinga yamba de eproni. Warola byeko secretary general wandeke edi mutwenga yamba de eropleni eproni. Omanyiro akite bayambala eproni mune mwambala eproni. Chali kitegeza tubateke ka maso buli yamba de eproni tetumwe kakasa. Wo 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 wo. Mula wabasajja bano bwe batulimba, baze batulimba mu politics yenna gwe tutaaliwo. Mpuuga yagala atulimbe ne mu politics gwe tuliwo. Mpuuga omanyi lwaki mwayambala eproni ne kamiliyoni? Kakamiliyoni ne kakizuula bano abasajja lwaki nze gwe bawadde eproni ne kaddukako ne kaddayo. Akakasajja I respect kamiliyoni. Mpuuga watandika nnuupu okakasa. Mpuuga watandika nnuupu. Njaba n'omuntu ansaba obukakafu ndeete ekifaananyi ng'oyambadde eproni n'enkofiira y'abacheefu ababadde bafumba Uganda ne bagigabanira mu kiyungu. Temwategeera kye bitegeeza. Gwe Mpuuga ng'omanyi nnuupu gye yava gwe ssenga weeri. Gwe bwe wategeera suubi weeri. Bwe wategeera suubi. Notegera woko tuwaka byakira wakuba wabimanya. Wo. Gwe Mpuuga obadde ku from day one. Kasta buli yayambala eproni.
Era na yemwe basajja mwe muri bagezi musomero si mu magezi amazali. Mumanyi lwaki mwayambala apron nimwe nda group yamwe. Oliokuwa tulimbe mbundo watandika nupu wakakasa. Suvi je wamanya muntandi kwa ya yeriwa. Wajiri ya mwevi nyewa. Wawuta supu wala nansi mukatari. Mpuuga ya wuta supu wala nansi mukatari. Mpuuga ya gala kutunyu miza echi ntu chetula vieko. Evi ntu vio tandise. Waliola vieko. Ngaya gwe. Uli ya Mpuuga bwagambi. Mungu kino luna kuruwe neja na emba gamba plani yaba Mpuuga. Nti Mpuuga Museveni ali mukumu wa sente. Mpuuga azimbe dynasty mu Nuupu. Agule abantu bonna. Ba delegate abali ku delegates conference abalonda pate president. Mpuuga atwaro wa pate president wa Nuupu. Mumuli ebigambo byayogedde. Mumateka baba gamba abo baloya. Bwoba ino omusango gw'oli mu gwowoza. Nola banga gukukutte toyina nga client wotasobola guvamu. Bwoyimira mu maaso g'omulamuzi tosirika. Gweyogera byonna byosanze. Yogere bya Japan, yogere bya chi, yogere bitali, yogera ojja mu confusing ira wo you never know mulamuzi asobola okugira ekintu ate ne client tategeera nti nolemereddwa okumuwolereza. Aka kakodyo kaba amateeka. Kaffe ba land friends. Ulira. Mpuuga. Ebbaluwa yabadde egamba. Mpuuga tomanyi kusoma luzungu olwogera bwogezi. Kuwayo ofisi. Mbusigenda kuva mu kibiina. Bannange mubere bagumu. Ani akugobye mu kibiina Mpuuga. Duliba akubuuza wali ya sente zizeyo. Aba abavuma Kabaka sibira nabo. Abana ne bakakana ku Kabaka ne baswaza Buganda. Kati bakugamba kuva mu office. Agamba siva mu kibiina. Ani yakugobye mu kibiina. Waloza fetu wagenda okuwa. Yamani wandeke selekita devinga yambade eproni. Biebiona, omukuru bamukutte entegetege n'amakuru. Ekyokuzzaako tannakiraba. Akyebuuza, wendekawo NUP n'engenda mu kibiina ekirala. Minshoni z'abasajja nga sizituukirizza, banaakitwala batya. Jjukira nti abasajja bamuwa ensimbi zaabwe empitirivu obungi, nga minshoni yaabwe kusaanyaawo National Unity Platform. Olwaliwo National Unity Platform emuguddemu emugamba nti va mu ofiisi y'ensonga zitutte nti bangoba mu kibiina. Teri yavuddeyoko nti amukobye mu kibiina kya National Unity Platform wabula bamugambye kimu. Lekulira ofiisi y'owa komishona kubanga okikozesezza bubi mu kaseera akatono k'ogibaddemu. Akakasa nti abasajja bamukutte entegetege n'amagulu. Kyagulanyi Robert Sentamu takyali mu muzannyo. Ate abasajja bamuwa ensimbi zaabwe okusuula NUP. Nabo bakyamu bangi bomugamba kye twakutuma limerako. Kyovola nti Speaker Anita Among yali emabega w'omukulu ono. Kubanga akimanyi nti ddiiru zonna zonna zibadde ziyita mu Paalamenti awo era nga bali emabega wa kintu kino bwe banna NRM be bapika Mpuuga okukola buli kabinja akabadde ateekamu ensimbi nga bamugamba kapike asaanyewo NUP. Ababaka be bagule NUP esaanewo. Bakansalaz be mubasasule baveeyo bamwefuulire ku ssaawa envannyuma. Yagula ino bati senta mwa bati wiso vude wichari. Na agamba sibera na banafosi. Katibada niso kusatira. Nsimbi za basa jabana azizayo. Obaba gende maso. Bale kuhile chibina wa nonye senti basa sula basa jabana. Nsimbi za wazibaba wa. Chiri jibali. Kuruku ya mwe. Oliokuwa tulimbe mbundo watandika nupu wakakasa. Suvi je wamanya muntandikwa ya yeriwa. Wajiri ya mwevi nyewa. Wawuta supu wala nansi mukatari. Mpuuga ya wuta supu wala nansi mukatari. Mpuuga ya gala kutunyu miza echi ntu chetula vieko. Evi ntu vio tandise. Waliola vieko. Ngaya gwe. Uli ya Mpuuga bwagambi.
Mujjukira olunaku lwe najja ne mbagamba pulani y'aba Mpuuga nti Mpuuga Museveni ali mu kumuwa ssente. Mpuuga azimbe dynasty mu Nuupu, agule abantu bonna badelegate abali ku delegates conference abalonda party president. Mpuuga atwale obwa party president wa Nuupu. Mumuwulidde ebigambo byayogedde? Mu mateeka babagamba abo balooya, bw'oba alina omusango gw'olimu gw'owooza n'olaba nga gukukutte toyina nga kirayanti wo tasobola kuguvaamu, bw'oyimira mu maaso g'omulamuzi tosirika. Gw'oyogera byonna by'osanze, yogera ebya Japan, yogera ebyaki, yogera ebitali, yogera ojja mu confusing awo, you never know omulamuzi asobola okugira ekintu ate ne kirayanti tategeera nti n'olemereddwa okumuwolereza. Aka kakodyo kaba amateeka kaffe ba land friends. Wulira, Mpuuga ebbaluwa yabadde egamba, Mpuuga tomanyi kusoma luzungu olwogera bwogezi, kuwaayo ofiisi mbusigenda kuva mu kibiina, bannange mubere bagumu, ani yakugobye mu kibiina Mpuuga? Buli bakubuuza wali ssente zizzeeyo, aba abavuma Kabaka sibeera nabo. Esente zo abaana ne bakakana ku Kabaka ne baswaza Buganda, kati bakugamba kuva mu ofiisi, agamba siva mu kibiina, ani yakugobye mu kibiina? Walowooza ffe twagenda okukuwa ani eploni nga tetukulaba? Mwena twaga bano be bawuuta sopu wa bannansi mu katale, miya tikapita. Twabambaza eproni za miya tikapita, mmwe mutabula akanzali, miya tikapita. Awumule mirembe katolo bwama. Ye yakuba akakalango ka miya tikapita. Mbu miya tikapita akyusa ebijanjaalo n'ebifuuka enkoko oba ennyama. Reiko mchuzi mikisi. Mpuuga wawuuta supu wa bannansi mu katale. Nkubuulira. Wulira. Mpuuga tewaliwo debate ya kugoba mu kibiina. Kati debate y'okugoba mu kibiina ogijjewa. Era nga bwe yawamatula debate y'okuvuma Kabaka. Simanyi Buganda. Nga tebiriimu. Babaleta. Basajja mwe muli basajja. Naye gwo omulembe gwe mwajjamu mugumanyi, mukimanyi nti twasooka bawa epuloni. Buli muntu n'abateekako eriiso. Era obadde oli ebifinga ffe tukulaba. Ne bagamba mumuleke, mumuleke atoolemu ekirala. Mumuleke era atoolemu ekirala. Mpuuga debate gy'aleese olwaleero muganda wange. Wulira wamma. Simanyi bwe nnyinza ebintu bingi bisaana oba kunnyonnyolera myaka emeka. Naye nja biyita mu mangu. Njagala osooke owulire ebintu bino. Mpuuga n'ogamba mbunno ffe abantu baabali e Bulaaya otufaako nnyo. Okimanyi Mpuuga nti abantu b'e Bulaaya be basooka? Jjajja Nuupu mukyala Steadwero omumanyi? Eyagamba masayansi alidde ebifi bannange. President tolabanga masayansi ebifi abimazeemu tusigaza supu. Mwana wange oyagala nyambale ovulo nkukube ekigo. Bw'oddamu okudda wano nga tonnaggyako masayansi, jjira mu ovulo kuba nja kukuba ekigo. Nze jjajja Nuupu Maama Maria Steadwero. Sirimwerabira jjajja oyo. Yababuuza nze mummanyi. Nze Maama Maria jjajja Nuupu ndi mukyala mufumbo, nnyongerako erya mwami wange Steadwero, oba nze naliwulira obubi. N'amubuuza, wagenda olonda masayansi nga yeekolera tomulaba? Kaakati atoona ze atwesibako mbufu abantu baabadde yasipuula. Naye Mpuuga inama. Mpuuga wulira Mpuuga bw'agambye. Omusajja Kyagulanyi afubye nnyo okunnyonoona mu bantu obategeeza nga bwe ndi omubi, naye abantu bagaanye okukitwalira abantu tebakkiriza bamanyi ndi wa kitiibwa.
Okimanyi nti abantu ffe twagende wa Kyagulanyi ne tumubuuza omusajja tomulaba ng'awuuta supu wa bannansi mu katale. Okimanyi nti abantu ffe bawiisa obulowa. Tubagamba Museveni atuula, tubagamba Mpuuga atuula mu meeting ne ba Museveni ne muwakana. Oyo politics wa Museveni. Museveni ababba najja n'agamba abantu bannonzi. Abantu bannonzi. Nkugambye mutabani we bakugamba mbu abantu bannayuganda be bali bannayuganda bonna ennyonta ebaluma mutabani wa Museveni yaddako mutabani wa Museveni atufuge mutabani wa Museveni atufuge mbu ffenna tu oyo politics wa Museveni batudde mu meeting ne bamubuulira Mpuuga agambye sivaawo ngenda tereza ekibiina nga ndi wakati munda ngenda kuleeta enkyukakyuka mu kibiina sabagamba. Sabagamba nkugambye Mpuuga abadde bw'atuula bw'ati awulira akisobola genda mu ssuubi gwe tosobola kulya keeki n'ogisigaza watunda ssuubi tosobola gisigaza eyo nnupu ejja kukubya katayimbwa ku mutwe nze nkubuulira ekyo kibiina ky'abaana baffe n'abaana b'abaana baffe mugenda mu dipi zammwe mugenda mu bukundi tukola kujjawo Museveni yakolerera kutereeza nnupu. Fe abamu seni katumugamba kugenda kujjako Museveni yagamba nedda NUP eno ye problemu fe problemu. NUP ye problemu kakasa. Omusajja afunvu bidde agambye agenda tereza nupu. Agenda kole nchuka chuka mu nupu. Agenda kulete nchuka chuka. Mchirina obuvumu bwayogeza. Kakuyega ali munda. Ali muba delegates conference kutwala ko his excellency. Gwapate president. Nja kwambala ekitete inze mbera anita. Simanya nito onuwe koboko. Kaya ambaro gutete ine kafukamia ni kamugamba. Tata, ze mba dente sabi chankwazi. Mnaba mchanga msevente tumwe simbie kona jano opozidi. Bandange fenda tuchikiriza. Mbabazi natambula na agenda. Mbabazi uwera ya galo mwe simbira mwa mutwale kechivina. Njakutuma mame beni. Afukamire wo. Agambele ero no. Tetulina. Ya teyunga tutusena yu. Na yele kankubuli nti nafe tusobola bikola. Teri yo kulonda president aliko yaliko yaddako tugende mu maso. Wagamba tobera mu kibiina kya family kuba sigwe sentamu. Feba sentamu tugumye tubere mu kibiina kya fe. Ate okomye wo gamba tokivaamu. Wagamba gwo tuma abavuma kabaka. Wagamba sijja kubera wo. Sijja kubera na kibiina kivuma. Ate kati sikivaamu. Olaba nga mwe mwatumuli omwana ovuma kabaka. Olaba nange kiseka weebali. Kiseka ye yayambalirawo n'alyoka akuba ekintu ekyo nga ffenna tetunnaba kukitegeera. Nga nze nkyakinoonya sikitegeera. Nga kiseka yakizudde dda.